Olunaku lwaleero omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine akyaddeko mu kkomera e Kigo era ngo ne waakyaliddeko Ssegirinya Muhammad Sako ne Allan Ssewanyana mpozzi n'abalala ate be basibira obwemage abali ku ssayidi ya NUP. Enkwaniza ku ATS mukwano gwange kansuubire nti oli bulungi ne gye wakedde olunaku olwaleero okubanga nagyo gye tusaage nga lumukwano kansuubire nti gikutambulidde ddaladdala obulungi. Nnyo Mukama Katonda yeebale abatukumidde ate nabe okubanga osubscribinga he mukwano ngenda kusaba tera osubscribinge ho otekeko ne ka notification bell obeere nga mukwano ofuna notifications buli wentekayo video empya nawe ya subscribinga dda mukwano gwange tusimira ddaladdala tojjangu kwalina comment mba ngenda kusaba tera ogireka wali eri mu comments section video ejiwelaike tweyongereyo. Omukulembeze w'ekibiina kya NUP omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine onoonako olwaleero akyaddeko mu kkomera e Kigo era ngo nakyaliddeko Ssegirinya Muhammad Sako ne Allan Ssewanyana. Embeera gy'abasenzeemu yo si nnungi, tujjukire nti omubaka w'e Kawempe North Ssegirinya Muhammad Sako ne Allan embeera gye balimu si nnungi wadde n'akamu n'akatono era nga bano balwadde. Naye Honorable Kyagulanyi Ssentamu ate akyaddeyo onako olwaleero era ng'abangi babadde beebuuza nti munange yo agenda kubanga agendayo ddi, lwaki tabakyalirako? Naye onako olwaleero yabakyaliddeko era nga omukulembeze omutuufu w'abeera. Ono nno ayogedde ku nsonga ya Pulezidenti Museveni okuba nti ayagala kubanga akomyawo akalabba ng'emisango eminene tebakkiriza kubanga ate beeyimirirwa abo ababazize emisango eminene nga bagenda straight ku kalabba nga we yali enkola enkadde mu biseera eby'edda. Naye nga yali yavaawo naye ye Museveni ye yagamba nti agenda kubanga ate yagikomyawo era ng'ono yali yatugamba nti eno okukirowoozaako kyawedde dda, just tulinze lwagenda okubanga ate ajja kirangire mu butongole nti yakomezaawo akalabba. Robert Kyagulanyi Ssentamu ono akyogeddeko ng'agamba nti Pulezidenti Museveni okubanga ajjawo enkola ey'okubanga beeyimirirwa ababeera bazize emisango eminene ayagala kubanga abantu bonna abasiba bagwere mu makomera abalina omusango ssaako n'abatalina musango. Era nga yagamba nti ayagala kubanga amalira abantu bonna mu kkomera kubanga omuntu ebiseera ebisinga asobola okubasa omuteekako nti yezize omusango munene naye ng'ate talina musango nga bamuwayiriza buwayiriza. Kati gwe waleeta enkola eri ey'okuba nti abantu bonna balina kubanga ate bagenda kukalabba baba bazize emisango eminene ate hawo tobeera mukulembeze mutuufu kubanga ebiseera ebisinga abantu babawaayira era nga gye bali abangi be basibira obwemage nga tebalina omusango. Kambalekereka eddoboozi lya Robert Kyagulanyi Ssentamu mumenyini muwulire biki byabadde ayogera. Enkwagala nnyo mukwano gwange, tusisinkana ate mu vidiyo nabeerezeeko amanya asigadde nze esihera nga ku ATS Kwole. Bye bye. Namwena mwalabye nti mwami Museveni just kigendererwa kyakusiba abo abamuvuganya. Mwalabye nti agezaako okugyawo bbeero asobole otukumira mu makomera awatali musango. Mwalabye nti ne Dr. Besigye baamusiba ne bamutwala mu makomera gonna gonna, naye oluvannyuma olw'omusibira ebbanga ddene kooti yavuddeyo nemugyako omusango, naye nga Museveni afunye ekyayagala eky'okusiba abo bavuganya nabo n'abakumira mu makomera. Tulina ne information nti waliwo n'abantu be bakozesa. For example, ennaku bbiri eziyise omusajja omu yajja ku ofiisi ya Fawe Kamocha n'atutegeeza nti yali avuga truck ng'ava e Kenya ng'ajja wano, naye ne bamugamba bamuwa ssente batekemu emmundu mu mmotoka ye bajje bamukwate aveeyo agambe nti emmundu nze n'abakulembeze ba National Unity Platform ne People Power ffe twabadde tuzimuwadde. So njagala okwongera okutegeeza eggwanga nti bingi ebiri mu kukolebwa, bingi ebikoleddwa, naye era bingi ebiri mu kukolebwa gavumenti eno okutusibako ebisangosango bafune bye batukwatira, naye tuli beetegefu okuyita mu buli mbeera.